Ampulizo omulungi twagala okwebaza olunaku olwaleero nate era tukomyewo programu yaffe era tukkiriza nti Katonda omulungi agenda tukola obulungi, agenda tuwanguza, agenda tuyisaawo, agenda tukulembera. Mukwano gwange gwawuliriza ku lunaku olwaleero jjukira tubadde naawe nga twogera ku nsonga ez'eggulu n'egeyeena. Era nga wetwogera ku geyeena tutegeeza Setaani omulyolyomi, wetwogera ku ggulu tutegeeza eggulu erya Mukama Katonda waffe era nga Yesu Kristo yatugulira eggulu eryo. N'olunaku olwaleero tukomyewo n'omuweereza wa Mukama eyali muweereza wa Setaani, yaweereza Setaani emyaka 7 ng'aweereza Setaani, naye kati twebaza Mukama nti kati aweereza Katonda, yalokoka era muweereza wa Mukama wano ku Evangel Church World Vision. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tweyongerayo tutandikira wali we twakoma mu katundu kaffe ak'ekkumi, era ku lunaku lwaffe olwo lwemwaliwo lwemwawulira era n'olwala twagala tutandikira awo. Naye nga sinatandika twamwanyirize ababuuzeeko tulyoke tusabe. Balamusiza ku muna abatukumiddeko, abatulindiriza ababeereeyo nga batulowoozaako nti baza Mukama atukuumye okutuusa olunaku olwaleero. Era bulijjo mbagamba nti abafuniddemu ebirungi yogera mu nkwasa Mukama, naye gwe bitatambudde bulungi Katonda yalina ansa era okujja mu mbeera eyo olina okwekwata. Amenya nebibuuza kyamungu. Okay. Kale katusabe mukwano gwange tugenda kwogera ebigambo eby'obwakabaka. Katukkirize Katonda omwoyo mutukuvu omamire. Kitange yatonda eggulu n'ensi tukwebaza ku lw'abasajja n'abaami abagenda okuwuliza naffe abagenda okuweereza. Mukama twebiika mu musaayi gwa Yesu ne famire eyo gye twogera naye tudda awo. Mukama tuginnyika mu musaayi gwa Yesu, tulangira obwakabaka okwegulumiza wakati nga twogera. Mukama wange leka oyogere n'emitima gy'abantu egyavunda egyayonooneka. Mukama osobola ogiza obujja. Oli wali otulaga nti omusajja yali Lazaro yafa n'avunda, naye olunaku olwokuna n'oyogera bwogezi kigambo n'avaayo. Naffe tulangiridde Mukama buli yenna yalemererwa ku by'ebigambo bino agenda kubeera n'obulamu, kubanga gwe kuzuukira era gwe bulamu mu Kristo Yesu twesirinzeko mu musaayi gwe. Mukama leka ekigambo kirabisibwe mu Kristo Yesu Omunnazaaleesi musabire nga twebaza. Weewaawo Bwana Jamiru, obulamu butambula butya? Yeah. Bwe mbadde nnyajula ngambye oli muweereza wa Katonda era oweereza n'Evangel Church. Kati omusumba we yani? Weewaawo. Anti kati abamu bawulira amaloboozi gano bagamba naye ekituufu ddala yavaayo. Bishop Zacharias Badda ye musumba ate ye musumba wa Evangel Church World Vision ate era ye mukulembeze w'abasumba mu nkingi. So kitegeeza mukulu oli mu kifo kituufu. So njagala tutandikira awo twakoma omulundi oguli ogw'ekkumi. Twali tutunuulira engeri abantu gye beekyanga mu kanisa, era kanisa engeri gy'eggwamu, ekanisa engeri gyeyonooneka, era abaweereza bayonooneka batya. Twatunuulira ebintu bingi, naye jjukira mu mulundi ogw'omusanvu twali tugambye nti tugenda kwogera ku betting, amazeewo obulamu bw'abavubuka abukadiyiza ne mu makyaki n'ayingira. Ekyo nakigaana. Ekitusaa kigaana. Kuge mazima wamanya abantu okwogera amazima n'abazimba abamu bigambye bonna mulimu abamu ate nabo bazannya tibamanyi kikyategeeza kigenderwa kirwaki yajja nabo beekanga bukange nga bakoze eki nga bazanyi. Naye nga betting nawe ogambye nti tugenda okwogerako leero, betting kintu kigazi nnyo era osanga azannya betting tamanyi lwaki amuzannya, tamanyi kyazannya kivaawa, kitandikirawa, kikomawa, lwaki kyajja. Nze nkimanyi nga an opportunity eteekebwawo omuntu okufuna ssente. Ng'ozijja kwani alina ez'obwereere eziri awo. Emuzaala. Anti ng'ozannya zaala kitegeeza bakuzaalamu oba gw'omuzaalamu. Zaala ozaala mu muntu oyo omuntu alina okukola ki? Okuzaala. Ate n'omuntu akola bizinesi n'agiteeka awo nga olina mufunamu obufunyi
Okay. Era omuntu okola business atula n'abala. Ati kyekino abavubuka kye bali mutegeera bo bamanyi nti zaala source of income. Nti omuntu yateekaawo kintu kye banaafunangamu ensimbi. Tekisoboka. Twogera ku kkanisa engeri gye nafunyizibwamu. Era okusinga ddala abavubuka kubanga the biggest population mu Uganda abavubuka bali 70%. So kitegeeza nti abavubuka bano bakola kinene nnyo ku kukula kwa kkanisa n'okukula kw'eggwanga n'okugikwasaganya. Kati njagala otubuulire nga tonnatubulira betting kyeki. Setaani yasinzira ku kyo okuleeta betting mu nsi. Nti atageti ya kanisa. Atagetinga kanisa. Okay. Eri kirala. Kati omanyi buli kyetwogerako wano kipointinga ku kanisa. Kanisa ya Kristo. Nimwe tunayogera ku zaala naye byonna kigenda kukomekeza nga kikukasuse ku kanisa. Nimwe tunayogera ku fashion and way. Nimwe tunayogera ku byonna bikomekeza nga tageti eri kanisa. Mukkiriza oba kanisa. Ate ekyo betingi njaga omuntu omanyi buli omuzimu saddaaka ze gufuna omuzimu mugumu oba betting. Omanyi omuntu azanya zaala omutima gwe gulinga lwazi oba gwefaananyiriza ng'olwazi mugumu ate sanagenda n'abateekamu hope enfu tasobola nakubeerawo. Kakitandike tulambulule betting ono kitegeeza ki? Kitegeeza ki? Ye lwaki kyajja? Ani yakireeta? Ani ali emabega wa zaala? Abantu bonna abasinga bamanyi nti betting muyindi. Muyindi yayiyawo ki business kye ffe tumukuba naye atukume. Muyindi alina sente ezo. Muyindi naye mukozi. Mwana bayini mubalina sente kazo zirina ziswatandikawo betting company. Ezo betting company zonna zoolaba bano bemulaba ku front line abakulembeddemu bakozi kamasu kubabuzaabuza basa nti sani waleeta betting nakiteekayo n'agamba nyiraga yasani teri ayinza okugenda. Kati abali n'oleeta bano abababikka amaaso kati gwe n'olowooza nti mu betting ya muyindi naye nga n'omuyindi mukozi. Kati gwe natandika okola betting kirina meaning yakyo eya-underground. Ate kabakami badde okiraba bulayi ng'olowooza kiri awo ekityo. Buli leeta gy'olaba kuli erina kyetegeeza mu wansi. Taata tunyumire. Nze nate ndi ku bunkenkenyi. Kati kyova olaba bonna abazanya zaala balinga basomesa tebakwenda mapeera. Omuzanyi wa zaala nomusanga nga talina peni tekisoboka naawe. Ani okuwandiika? No. Kati betting kiri B, E, T, T ziri B, I, N, G. Nikibeera betting. Kati buli leete kugezaako ogirambulula esose ne D. Ampiza omulungi kwata olupapula tuyige. B eyo gy'olaba just okukola word from B yogattako E emabega ebeere B. Nzirire B nzigatteko E. Oba okoze ekigambo that is B. Kati eddako ebeera C E B engaged kati E representinga engaged. Obadde owandiika ekigambo B. Okay, B, that's B, E. Engaged ye E. Kati ki esooka eri 2 just oyongerako obwongezi O. Ebeera 2. Kati ki ey'okubiri teach. Okuno okusomesa okwa bulijjo. Abazanyi ba zaala bonna tebali ku perolo ya sitaani naye nga tebamukolera. Ate obakanyi perolo tebali ku perolo naye ate bakolera gavumenti eri. Basomesa omuzanyi wa zaala nga yatandise okunnyonnyola nga tolina Yesu ovaawo si byapapako.
sitaani yabawa olulimi luli yalukyanga akumatiza n'akugamba olabe no KCC FC ngenda kuba Barcelona naye nga tekisoboka nena giri emizibu gigana negikuziba amaaso olabira ddala nga kituufu kati to teach kati I initiate ate katosomesa omuntu notamu initiate nga omuntu omusomeseza engage to teach initiate anti omala omusomesa olina omuinitiate kati N nations bakati kiri mu Uganda kiri mu nsi yonna mawanga gonna kino ekintu kitandike yatandika si kya Uganda kintu kya nsi yonna stop generation tekigenda koma ku mulembe gwo kino genda ne ku mulembe gw'abaana abo so gwe okiyingira manya nti oli kukulembera mulembe mirembe na mirembe kati kyekyo kati woza muzanyi wa zaalo nga beti ngeti anti kwe kusiba akapa nedda buli lete na meaning to be engaged to teach initiate nation stop generation ye betting kati sitaani oba wetwali eri umanye nga wonootula nokola betting ono tutumuleeta kiki kyagenda okukola ku kkanisa asudde atya oba agezezaako atya okunafuya ekkanisa kyetuba tugendako ekisooka kubanga nze ndaba tebamugirira mu kyaki tebamugira mu kyaki tebazanyira mu kyaki aliwe ku sande yimirirawo ku kkanisa ku mulyango yaniko kyoya mu nsawo z'abafuuza obupapula bwolimu ati nzekubuulidde bupapula buli mu masawo kimugana n'okuwa ekiweebwayo agenda azaaze tetusakukiza kuwa ekiweebwayo nga zaala ali wali naawe kati ekisooka zaala bamuleeta kisookera ddala alimu obulwadde disease endwadde nedda kaliko just kapapula ate ngenda kateeka ku mubiri kati oba wakani n'omusawo ali profession mukwate ekyuma ekipima blood pressure ogenda oyimire ku kiyumba kya zaala ogambe buli afuluma mupima bonna bayi sawa yonna bakutuka ate omulwadde wa pressure taliko olunaku lwaku sawa yonna yakutuka mukutu kati esitaani njagajaga okutamu abaana ba Katonda kati dika omuntu kasaba ne pressure mukyaki tagenda kuno ebirowoozo ate jjukira Katonda abali ebirowoozo takolerawo tanyawe akolera kati yali akujjuza ebirowoozo n'akukyayisa ekkanisa nolanga ekkanisa terikyakukolera kati nga kapapula kekakolaki kekakuyisaawo awo ng'akutwala tebyetagana byakusaba just gojjuza bujjuza ng'agenda mu maaso ekyokubiri kiralaba nti kasaana aleeta ono zaala ekirala nti agenda kutwala ekintu kye bayita trust obwesigwa osobola okwesiga omuzanyi wa zaala togezanga guli omuzimu sente zange azinserekeraawo ayayaya n'ozimuwa ku ssaawa 3 ez'ekiro anoonya awaggule agenda azizaazeemu mukeera enkya ku makya nga ziweddeyo agenda okera ku makya bazona bazikubye kati kaguwa example masani muzibu edda nga naye kyali mu kyalo baatumiza omusajja munne yagenda n'amugamba zaala afuna kiralu era zaala osoosiba akalifiti kanusu olu nukuwa obukadde 10 namugamba ku 10 wema nsobola okuba obukadde 10 ate kati wema ndeesa obukadde 10 nkuba 10 koye omuyindi oba omaze omuzaayo mu kyalo ng'agenda waabwe mu kyalo yalina akabanja yalinawo n'obubuzaawo n'obukoko nga yonna alitunda nga bomukyala abagamba ogenza gaggawala nja kudaano nga nvugala ndikuluuza ng'ajja ngawamukwano ge yamuliiriddemu nti we boogera ng'azimukwasa nti tusibe nga basiba maani basenoliba zonna ennene nga bateekako obukadde mmeka
10 buli siiti egi nga balya oba bali bukadde oba 5 babukuba awwa sitaani bamukubira mu bibyo nedda abyetinze bulungi alina ne siniya ate siniya sitaani aliko siniya ofuuka siniya ng'oli mu Yesu awo mukuba naye oba okyali mu bibye yesiniyawo yakufuga akupimyako obuvumizi bwobwo kati oli bwe baamala n'asiba n'akamuwa mugamba enkyato gyakuja tubanje kuba omuyimbi ono addeyo India tamanyi oli naye mukozi ali ku sitaani nno gwagamba sitaani Katonda yamusindika ku nsi yalina omutwala mu geyeena kati nga bukya nga ttiimu zonna kuliko egi ewangudde endala dro ebiri zikoze maliri ngolo basibye eki wiini kukuba kati basitaani mubbi teyamunnyonnyola nti ewekola amaliri oba bagikuba tuba tuweddeyo ye yamuwa buwi kalamukeera muka brother tugenda nti tubanye mbuki sente twasibye nti ebiri bazikubyemu yakoze amaliri nti anti batuweeko eno yagobye yate bakuwa wadde 10 sitaani mubbi omanyi yakola sitaani yamugambaawo olinamu meka mu nsawo zosigazaamu 5 gula omuguwa n'aleka omukazi n'aleka n'abaana yabaleka nga tebalina kyakulya babatuzeeko ettaka babatuzeeko embuzi byonna bitunze bali mu muzigo kati bamaze ozikuba sitaani amugamba kati awo omugezi yeetuga bwetuzi era n'agula omugwa ne yeesiga ndowooza ekintu kinene nnyo bantu bangi bakutusi ate buli abeera mu betting abeera frustrated kati nze manyi nze nagamba bawuliriza nesooteekawo omukono gwange oba ekigero kitemako njagala ondageyo omuntu nga yali mwavu n'agaggawala awo ekigero kitema tusobagana netukoze ntukola akakazi wabula ate basobola okulaga abantu abaali abagagga nga kale ate batambuza bigere katoyo Katonda kati omuntu waato mu kanisa addukamu buddusi tasabeeramu ebirowoozo wajjukira byabadde ebitiibwa byabaddemu adagabya mu motoka abadde landiroodi kati asoya ku sitwiti nagakazi ate mu kanisa nkimamunsi awo ng'okutta bayibuli ogundi bwegamba nti okutta oluguudo olunene omulyango omunene omugazi kati abala twasiti teri muntu yesigazanyaza so kati bw'otabere na bwesigwa oyambulwa ekyambalo ky'owakatonda ate Katonda mwesiga gwe faithful God. So if you are the opposite automatically bakuba ati yakwamula kiri ekyambalo kya faith kya faithfulness nti n'owooluganda atandika okulabamu ebituli nti n'oba nekizitasa kuyamba akudduse mu kyakyo tandika abooluganda balaba obubi naye nga beti kyava eno gwekalaba nga akazannyo naye ngaera akazannyo wakati wonesita kali geemu bwenyi waliwo ate kampuni eyebeti eyina omubalo oba gita enjogera egamba life is a game naye nga kisoboka life tesobola kubeera game kati ekintu ekyokusatu nti tugambye ndwadde fe egundi twasiti teri adamu kwesiga ekintu ekyokusatu kufa asobola okwetuzaala kulabye bangi nga sitaani abagobye mu bibuga naye nga ayise mu bbeegi kati nga baddayo mu byalo ng'ate alekera n'okwesiga buli kimu yakigoba mu bulamu bwe buli kyasanga balala kitunda butunzi bw'oba ne neibawo ng'azannya zaala gano kankube n'oba olina enkoko ajja kukwata agitunda zaala mwennyini betting buli omuzimu gwe katuno kankubulye fe twalinga erijali emizimu omuzimu gwa zaala ogumu omuzimu ogw'obwezi omuzimu gwa masturbation gyali mikambo enyo maama
ginga jinywa musaayi bagiweera ddala kubanga impakiti kati gye gikuze eggwanga masturbation asitudde mutuukako yes kati guno ogwezaala gavumenti olowooza esobola okuwera zaala ani yalagamba tekisoboka banyini zaala be bafuga gavumenti ekyokubiri ali okumanya nti sitaani kanisa ali bubi omukkiriza kati omanyi kanisa weziyimba paka kiro abantu abamu bagenda ne ku polisi ne batuwoganira zaala ekola paka ku makya ebeera open 24/7 betting paka ku makya kati sitaani ayo n'ekyukya z'abaana ba Katonda basuula muli abaali balina amayumba mwe basuula sitaani byonna yabibajjako asula n'emizaala ng'atunula waali talina waakubagonna yabikwa kati omuntu watasabira mu kanisa aba yamugobamu dda tekyalina ssuubi era ne walaba oluganda nga jaba ayagala kudduka yeekweke ensonyi buli kamu kagenda atalina watandikira munnyonnyola ndozola ndikugira kuzaala obunene obukirimu nti tugeze ku Sande bageze bakoleko ensobi bakwate omupiira baguteekeo ku ssaawa 2 ez'okumakya oba olirabako abavubuka mu kanisa zakubuulira abaana baayinoneka era ojja kakasa nti waliwo Katonda gwe bayita soka waliwo bye batugamba nti emabega wa tiimu zino waliyo amaanyi ag'enjawulo era zirina foundation ku misingi egya Lucifer bituufu mwagirabangayoko nedda naawe kati kasoke nkweza bugeza z'omanyi mangiyo Red Devils kitegeeza ki mu Luganda Red Devils emizimu emyufu kati Katonda abako n'emizimu emyufu so kati target yaabwe yali kutegeka ebyo Red Devils no like creating a such emipiira egyo okuzanya omupiira andi kati ebyo ebisaawe byonna biba dedicated ebisaawe bibeeramu amaanyi amabi ati buli kintu kyonna ekisangibwa omwo kyonna kibeerabakiwongeyo ati mu Uganda tulinamu emu bagiyita embalasaasa tiimu ojja gitegeera tusa embalasaasa okize mu Luzungu ojja kakasa nti mu Uganda balinamu kiraabu ate kati nnene nnyo mu Uganda teragisobola ye yabeeramuko omusajja eyali ali siyaga nze nja kubuya nga tuvudde ku nte oba togitegedde ngitegedde mbalasasa mu Luzungu kitegedde eyo tiimu yatandika nga mbi nnyo ngera bagiyita bagita Nalubaale FC wuyo n'ekibuka Bunnamwaya kati yafuuka Mbalasaasa FC erina ekisaawe mu Uganda tewali akirina ngutegere omanyi nti omusajja bamukwata oba yabulirawa alina essomero ng'ojjako director waliwo omusajja eri abeerayo yali in fact yesibamu nti asabira wa Pastor Kayanja omusajja bamuyita Mubiru Red Pepper yamukuba nnyo omusajja yali ali Lusiyaga Mubiru omujjukira yali mu Red Pepper yamukuba nnyawo tuddeyo kuzaala waffe kazozi tegedde eyo Mbalasaasa FC tugiveeko bali bizano kunyumya kirabu tuze kubalambulira ekiri emabega wa soka omanyi okwagira omupiira si kibi si kibi tekiri mudda kibi okwagira omupiira notulaba n'olanga bazanyi tewali buzibu naye kasobuuka layini eriwo eyo kasotandika ogenda n'osiba zaani n'oteekamu fiiriizi buli omuzimu oguli mu Mbalasaasa nga gukwambala oba mubi nnyo n'amayinja oba okuba kasaba nga tetulawuyangako bulina obekuba amayinja si bebbo wabawo ekibalimu kati zaala oba beeti ati omanyi kyebasinza okukola kiriwo ekiti waliyo kampuni emu
yegamba nti obulamu muzanyi kati yo kyokola yes bagenda ne bakola advertisement manyi nja abantu bategenza n'abasajja bajja era bino biddi agenda nakola advertisement n'akugamba waliwo yakuguha obukadde 5 kati ali Jinja ku branch yawa kati wakugamba nti ya branch ejinja tabitimba Jinja bitimba Arua ntiki oji yakuvye maybe nyogendeyo tabaye ayekira nti bali system yaabwe asokupa kompira bwana guno gwako ninga apanze niki nitangi ngajaza nyaddano oba wiki ewedde eri system ekira nefulumya system nebulaga nibakolaga nti page nibata ebyo byonna motivate abavubuka motivate nti omuvubuka kasala abantu omuntu asobola okukoma nawangula obukadde 5 mu kanisa bakimamu kubanga era etimutwala mu kanisa agenda kuwanika mikono kusaba sente nsaba future ennungi nsaba biki talowooza ku byaggu ziri azirabako wali eza Katonda zagumiikiriza mbulindire uzifunire kwana ku myaka 4 naye ziri bamugaye asubira nti enkya ku lunaku enkya wensiba leero enkya nyiza okuba obukadde mmeka 5 ng'olugina bukubanga omuyimbi aliwo mujamulera mu business muyimbi ki noyine mukozi kati ekirala menya nti bayinza okugamba gundi ngaya kubayo obukadde 2 gundi ngaya kubayo obukadde wale ogwemanyi yagulamu ne taxi yowa wono mujinja ngachaji napaka nakati yagenda badengi napo masudi wawone jinja mu taxi park waliwo yawangula nagula taxi yagenda kati sitano okumanya mu yayi akukuba kati wamala okukuba n'alabanga ozzeemu kali akabuusabuusa oyagala kutema nenjogera kati ng'akupejja ennyeebwa we bakola nti ng'akuleka ng'okubayo obukadde 5 kati tuddayo eri ku mulamwa gwa betting meaning tugireeta kati w'okuba obukadde 5 ogenda tambula Jinja yonna nga you'd advising teaching mulaba nze mwebuuze kunze eno audio kuba kati ofuuka maasita buli ajjumu ate buli gw'osomesa togenda muleka awo ajja kubuuza wabisibiddewa ng'omutwala you are initiating that person kati oli mu-initiating nga tuzeyo ku mini waliwo eri ayagala oku-initiatinga kati lumu ankwata ku mukono sigenda mwogera linnya gankwata ku mukono agamba jangu tugende twagenda awo ku Iganga road ya opposite Chupi ne tulinnya waggulu eyo nangamba kino ekintu kisobola ddala okukola nanga bafunayo 10 lumu nalimu enkilo 5 naye nga budget eri kuli naye nga nalina edda enkyenja kumawo omutima ne guggwayo saddayo naye kongo nyine nali ngenda teekamu 10 enkya nkungule tebakulimba seniya kubanga baali tumaze okukola program era ne mugamba nti nze enkya ngenda kufuna sentence nkomewo naye nze sikola sijuza akapapula gwagenda okunya nti gwe tofaayo ye nga agenda ku laptop ng'ateekamu kapapula ke ateekayo 10,2 n'agenda kati kantuuka awo mukama yeebazibwe nti tebakuyenyese awona kati kyenkugambye jessanyiwa alaba ng'oyagala kukola ki kubuuka nga kutegenyebwayo ng'olyayo obukadde ng'obu 5 naye obwo obutano sooka obale mabega zaakukubye n'obwo bwakuwaddeko jalanga totuuse na mu kitundutundu kyaziri zaalina kati wamala ozikuba ogenda tambula buli situti y'ejjinja basi era Jinja buli ajja kutegeranga oli omukubi kati womala omukolera advertisement watiki
abo bonna babadde tebabimanyi obo nti initiative buli okuba butano yatadde ko kati nginateeka ko mutwalo kano obumeya kati omala omusoloolezaawo bonna nobamala oba initiatingamu ekyo ekintu nga ziri azikuba zonna nga azizaayo kati waliwo ekirala kyowerabidde kati twalekera ogenda muki mu bibanda eri kati tuli ku simu yaffe baafulumya amasimu nga baleeteramu app erinstall tosobola gijjamu yaabo ya beti ate owakanye nze nakwata buli wakuba nina kusoma opera mini ogimanyi yaabo opera mini tekuli beti owakanye opera mini za beti app weziri zijiramu opera mini wamanjiraba tosobola gijjamu wezibeti efawa super beti zona ziriwo bazireeteramu with a purpose oliro olowooza nti oba bazireeteramu kati ate bagenda ne balaba nti abasuumba n'abakulisitaayo kijja banamulaba batya ng'ayingira ekiyumba ne bayita online betting abeera mu kanisa nga naye abeti maama goloza aliri kulamata bali mu bujulizi goloza abikula mata kitabo kye musumba kyasomesako goloza abikula mata yokumba abikula page kateeka so kati nti bagenze ebintu babikyusa nga nti yava ku level ey'okubeera mu masabo yes gano agedde ag'obusubi kati atandise okukola amasabo amazungu okimanyi betting sabo nedda naawe kiri kizimbe kya muntu kizimbe ky'omuntu gomanyi ebikolebwamu ife bwe baali nga bagenda otandika betting tugeze mu jjinja olwo branch eri kujja ekiro ekikeesanga enkera bagenda tandika twajjanga kati we twajjanga ekiro ne tuinitiatingayo ekifo ekyo ne tukiwongayo ne tuteekamu amaanyi ndi kati we batandika okukola mulimu amaanyi agafugira mu kifo ekyo gatya osobeera ewaka nogamba yomani agenda goba Chelsea agenda goba Liverpool agenda ng'amazima kituufu zigenda kola ki zijagoba nezikola ki ngagoba naye kasita ogenda nti osibe n'oyingirira eruumu eyo papa gali amaanyi nga gakola ki nga gakuwamba nga gaga yali atulaga ogenda kwongerako tiimu yala teeka wamma oli gutwaja naye yali ayenda okuinitiating yasoka yakola akanakanikala kayeiraku kayaziba akandi nebuuza kiki kati bwomala esatu zino zona zigenda kuba era n'okwata omutwalo gwo naye galina amaanyi gakufoosinga oteekeko tiimu eyokuna era eyo tiimu eyokuna enkeera ogenda kujjanga gye bakubye nga yokka gye bakubye nabadde mu maze kano katimu kyokka nabadde saala nakateekako waliwo ekyakukase gegali amaanyi getwogerako agabeeramu nti ate nekyanti kasita oyingira zaalawo n'oyingira n'omutwalo gumu nga tosigaza ziro tosaafulumamu katonda akuyamba buyambi ziro yenyini ewedde emirimu katati sitani agenda nalaba nti zino emipiira egyekyenda zigenda lwisaawo abavubuka ajja luwawu funamu n'aleeta vakyo n'aleeta ebyuma vakyo guba mupiira ne musekendisi anaguba guwedde baganya sekendisi anabanga bukatuni katyuni kati obwo oyingira n'akakadde okimanyi mwana wakadde baba bakakubye so kati zaala engeri gyaleezinzeemu wanu abavubuka kyobalaba nti obubi bweyongedde eggwanga sitani agenda n'amukubako buli kimu ekikye jjukira wamala okimukuba asigala amuteekamu guno omutima olina okukola ki olina okusiba ajja kusanga mukuba n'akasimu kajja kukuba nga takutyamu wala ennaku zino bali kubba nnyo obusinga nga takutyamu kubanga alina okutwalayo enkya ssente ewa mukama we leeta ayinuzzeezinga
ate kati talese bakazi abakazi talese baana talese taata ati zaya taliko myaka inengagamba mbu etina na babu hivi ndio tunateeka ukola ki kubaza ninga za tubagamba zaala nga tomwesonyiye eziriki ate ogenda liyinzawo saidi gyensabira gyekisigenda kuwulira waliyo omusumba yali abetinga era gamba n'abantu ye beting n'abagamba kanisa emusabire oba bakola dirivayi bamusabire nnyo kakati kiwulikana kitya nga osanze omusumba ng'ali kuwagira tiimu ng'alina tiimu gy'awagira is it evil katugambe ndiwagira Red Bulls Red Devils awagira otya Red Devils batugamba simanyi obubonero bwa Chelsea obubonero bwa Man U buliko ebintu nto amaanyi agali mabe mu katabo kaffe twabitaddemu ebifaananyi bikutte twagezezako balaga kuki kaboneka manyi mulimu ensolo baji yawe mulimu ensolo obuboni obwete bona akamani akaseno aka Real Madrid Man City ezo obwetegezo obubonero bwabwe bufaanaganya ddala n'obubonero bwe twakozesanga so omulokole ali eyo amazima nkwegayirira mu linnya lya Mukama waffe ez'omupiira bijje mu fiiringi ziteeke mu Yesu okukwata wawuliranga kuyo omuzimu gukulibize genda osibe onagosanga mukuba mugani kusizemu ezo sente anti gukusika buyinza n'okusula saawa 6 negugamba genda osibe omuzanyi wa zaala akugamba okusuula nga nzikusa ensuula enjala nga nina lisiiti mu nsawo nekinafuya kanisa abakati bakyasaba kati ate baziguddewo babuna nti yazikirezidde mu zikola abavuga baba tebasaba ekisooka ekyokubiri omuntu ajja mu kyaki naye ngaebirowoozo biri kukapapula ke paasito ogenda buulira enjiri olabe nga nyinyi omutego olowooza atiregedde kumbe timiyo ebakuteeba gwe ebakuteeba alegamba nowenyanga boza batali bwe yasamukira mu kyaki baba bakitegeeza yakubya aleluya y'amaanyi awo maba n'ebizibu bye ampuliza omulungi OPFM twagala okukkiriza Katonda nti tujja kutuuka gye tulaga naye nga mu nsonga endala gyemanyi nti Katonda ajja tukulembera ajja tulaga gye tulina okugenda ekkubo liri funda nnyo so olina okufaayo nnyo okubanga weerekereza ebimu Katonda ajja kutuusa gy'olaga olwaleero nno njagala twongereyo era nga tukyayogera ku nsonga ya betting engeri gyanafiizaamu kanisa era tukkiriza nti olunaku lujja kutuuka ng'ekisawo ekiri obeere ng'ate ovaayo naawe kisobokera ddala okwambala amaanyi n'otoloka ku mulabe n'otoloka ku setaani mpozi nga waliyo ekirala kyonna kyowulira ku betting in relation to the church engeri kanisa gyenafuyeemu ekisookera ddala kino basuuma nti betting nga nagambye emirimu buli kitundu era abeerayo omukkiriza nga abadde abizanyi kijja kuba kizibu okuyimirira yekka aguwangula osana oguwangula omwezi gwaba nigugenze gudda ntakiti baguwangula tebalina sente oba tolina olayira nga otagenda kuddayo nyezifune kati ekira nti bekingi kyakoze nti ovuga tebakyakola yakyagala ddala kukola ekimanyi oli kasaba nerisiti mu nsawo ng'eriko obukadde 2 n'omuyitira omulimu ogw'omutwalo tajja olabanga omuliro obudde alina abeera wali atiikiye nga lisiiti ye kati gweolimugamba mutwalo akuta esiti abukadde 2 ekyo nekireeta obuzibu tebagala kukola ate nti nebya sitaani ng'akyusa emitima gyabwe
nga Yesu yagamba nti omutima gibanga ejjinga omutima gibanga ejjinyi nnyo so kati nti atuuka okujja mu kyaki amazima nga siyeeye nabiri kuzaala obwongo bwonna buli kuzaala nibiba atuuka okuvaamu nga omubuuza paasa abuulire taka omusumba alina amafuta omusumba waffe yayogedde ebirevu gyatuuseeko nze mpulidde nga akomye ku bulamu wange nina omubuuza ayogedde ki ayogedde sajja abuulidde sajja musumba kati revu yaffe gyaleka international naye nga kituufu ayogedde era ekigambo kyayogedde kimukomyeko naye tabitegedde kubanga waliwo afugira mu ye ebiregamba nti bakabaka babiri basobola kufugira awantu mu bwakabaka obu bumu ate nekya nti tosobola kuweereza bakabaka bameka Mamoni ne Katonda era gyakyawako omu oyagala omulala kati beesinga kutyaya Katonda w'amazima Katonda ddala n'akwagaza Mamoni n'akukyaya ebikolwa by'obwa Katonda saavisi zonna watakyalina budde n'odda ku Mamoni so kati zaala ng'ekkanisa eno enyini nekonda enyinga zaala ndi muveeko toweesembereza babbe begamba nti duka ziti bogo ya sitaani naye anaakudduka yes manyi waliwo ebintu balokeraga muzanja kisabi buli muzimu tebagutukuza naye waliwo ebintu twabagamba nti osobola kisabira nekikola ki nekitukula buli omuzimu tebagutukuza mukambwe nnyo bagudduka buddusi naye egimu gyakudduka buddusi si gyakuddaawo ate ogamba mbu nziraawo ngwegayirire gujja kuwangula so kyolina okukola yambala gudduke nsinde ate tuli mu mulembe guno abantu baagala abantu baaga oli alaba bulabi oli kyalina n'ayagala mu lunaku lumu akyetuuseeko naye ng'ate ojjukira akikolereza ebbanga kati jesitaani akulaga nti waliwo engeri ey'amangu okufuna kiri naye nga kyotamanyi nti akupa obusa n'abusiga zaabu kungulu n'akuwa n'akujjako ekyomuwendo nkisaani asobola okuwa omunwe gw'ettooka ogwo n'akujjako enkota eyo so kati kyenkubiriza abavubuka okutandika nolwa nti zaala pulaani ya sitaani tekeka za mubi era muyingisi yennyini zaala bateekawo zaala okujja ku Katonda sawa ey'okusaba oba togirina sawa ya kkanisa oba togirina zaala akukyaya abantu bonna emikwano gyonna n'ogikyawa ku mulimu manyi tulina kyetuyita half-baked work otuuka ekiseera nga ku mulimu gy'okolera owa half-baked work kubanga obwongo buli divided olowooza akapapula olowooza n'omulimu okakana nga bakugoba ange n'ennyonyi ez'amafuta nga bakugoba awo sitaani byayagala akasaba kugoba ng'akuza ku sitwiti kati bw'obanga obadde oli mwana wa Katonda naye ng'ogwo omuzimu gubadde gukuwangula lero nkubuulidde ensibuko kyava wayekute ku Kristo gende wamusumba ototya mubuulire ebbayibuli egamba okuva ku mulembe gwa Yokaana Omubatiza n'okutuusa ebiro by'olwale paka Yesu lwalidda bwakuwaguza kati guwoddaawo banategeeza nti matenzanya nedda n'ogwanga mwoyo gwabwe wegenda waye pasita nkubuulire eggulu ligenda kunema akantu katini kati tusabe ennyamba naye abo bameka abo abaatuleebe anti kati anti abo abaagala ogenda mu engamba abantu baswala anti Yesu yagamba ankwatibwa ensonyi mu maaso g'abaana b'abantu naye mu maaso ga kitange mukwatibwa ensonyi sokayo ekintu ekikulemesa eggulu ekyo tekiriko okukwatibwa nsonyi nkyatule oba kuyimira mu kanisa wakati obagambe bannange nze emyaka 10 nwanagana kino ekintu kiganyi munsabire abaana bagenze ebweru esente bazibetingamu ajjayo obukadde bwinga 5 na bweti kati kankubuulire abaana emisomo gifudde
nga bamuwa tuition oba fees n'alowooza nti kitani akuteekamu endowooza nti kati school fees gwe bakuwadde genda waliozanyemu ofuneko pocket money ekumala ojja genda oziteekeyo agenda zikuba anti kati nkulaganisa gye ntandika gyatandika okubonyaabonyamu bw'amala ozikuba emisomo togenda kusoma ate buli muzanyi wa zaala alina kalakitazo nekisooka alimba nnyo 10 ku 10 bayibuli egamba sitaani ye taata w'abalimba wayogera okulimba abayogedde olulimi lwamanyi muzanyi wa zaala mulimbi 10 ku kinaakyo ekyokubiri kalakitayo omuzanyi wa zaala mubbi amedda omuzanyi wa zaala ati oba toyagala oba sana agenda kuyigiriza obubbi otya ojja kusiba zosiba zibe nga zikoze eki ziweddewo ate wezigwa ojja gwe omuzimu gw'ogusigala gukutuma oli kajjayo tofaayo kati oba tolina kati okwaka n'omansi okukolaki okubba wange bangi bali mu makomera bwezo byebintu bitali mu magezi ekira nti tani alowalinga level yo agirolwanyinga nakujja wali ku level y'omukirwa nakuza wansi ate akujja ku level y'omwana wa Katonda nakujja ku egamba nti atujja mu kitiibwa atwala ku kitiibwa kati asitani akujja ku kitiibwa akutwala wansi nti woba ozanya zaala 1 noba nga olina ebintu mu nnyumbayo noba nga wagula firiji miliyoni 3 osobola ogitunda emitwalo 2 olwa beti kati yejjanya akuteekamu ti efiriji kitunde wajjula miliyoni 3 kitunda akakadde kamu osobola okuba obukadde 2 ogula firiji esinga eyo nosigaza ne balansi ng'ositula ng'otwala tedda buli kyofulumya mu nnyumba tekidda tekisobola kudda buli omuzimu gwo guliwo kunywa bunyi bangi baali bafumbe bawumu olwa betting nga yali tanaba kutandika kuzanya zaala oba betting nga wakalekawo omutwalo weyatandika okuzanya ati buli omuzimu ne gumutuulamu epopo jjukira kati olina ozidivaidinga yagala osibeko leke n'atandika n'abaza 7 lebo yagenda ng'erinnya n'abaza ku 5 kati atuuka ekisange wakati alinayo talekayo wadde eki kikakanangasi obufumbo bukoze eki byesanyula sitamu agala abantu bubala nga bali mu bufumbo bweyagaza agala kulaba mu ssanyu so kati okuyita gojja otuleko n'omuntu wa zaala ajja kutendera ennaku gyayiseemu ayinza okuba nga namakanika bamutumye gula byuma nayita wali ne bazikuba kati mulimu ogenda kuddayo bantu bangi babonye bantu bangi bayise naye nga amazima naye ekimufuga takimanyi tayagala lisiba naye buli wakwata ku ssente omuzimu guli nga gugolokoka gugamba genda kati genda osiba ogenda wangula zintu zonna zebakukubya ogenda zikomyawo tegukukiriza kubeera nakako tegukukiriza kubeera nakatonda kyakuwadde buli ekijja tetosobola nakuzibya niwozifuna kirookera ku makya abo abaana bazanya zaala nti batuuka ekiseera nga babagoba bugobi mu biyumba mupulume twagala kusibawo talina gyalaga sitani yenna yatta fyuca ye ne bamugamba fuluma talina agenda kusula naye te naku zino babadde babatulugunya ante bajjukira lokodawunize bwe babadde basula ebiyumba bakolaki babiggala kati era balina kubonaabona naye sitani tasobola kukkiriza mbogeme mu kanisa bakusabe era babadde nga ku kimu okimanyi bagulawo amakanisa abazanyi bazaala bayomba lwaki basose tugulirawo bibanda bya bedini naye ng'agamba bamugulirewo yakasibira emyaka 10 yakasibira emyaka 10 talina wadde engato gye yagulako mu bedini ate eri abazanyi bazaala batono abambala engato sitaani takukkiriza kuba nakako agula essimu leero emitwalo 2 ente n'agitunda ku mitwalo 10 wano olukwongera okunkakasa nti ekituufu ddala sitaani tayagaliza muntu kubeera bulungi tali mwagaliza era takirowoozanga nako naye ebyo byonna lwaki babikola baagala bakuleetere stress banakuleetera stress
tojja kuddamu kwesiga Mukama. Kimanya abazanyi bazaavuga tebeesiga Mukama. Ebya Katonda birwawo. Sitaani abaziba n'abalaga ebyangu. Abavubuka batwaliddwa kubw'ebyangu. Naye ebyo byonna fayini otwaliddwa naye olagawo. Waffe twalinga eri nga twegomba kugamba nene singa nvaayo bubi naye nga tolina amagezi ago gaddukayo. Bantu beegombye ebintu ssente mulaba abasatanisiti balina ssente naye nga bali ku bunkenke they don't sleep nga bagamba singa zino ssente zonna n'amayumba n'emmotoka bigenda nensigalirawo naye nga nina emirembe gyange wadde sirina ke nnina kati gwe bw'oli kwegomba kasita naakudrivinga akwolesa eyo nti ajja kukukubako buli kimu kikyo kati mweyo siteeti nga bakuliddeko buli kimu osigaliddewo tugeze nenzija nenkuwadibya sitani osobola ogana ogenda ngenda bugenzi abatakumaze era nja kujja nkugambe nkubuulire atajja ukasoyingirawo oti ekintu omuzanyi wazaala alina omutima nti asobola okukusalako omuntu we bamusaba omuntu takirabamu buzibu yakoowa kakati twagala kumanya bw'omala okwambala omwoyo ogwo ogwa betting gukuvuze kati ku nkomerero omuntu oyo asobola atya okujengula kati kisobokera ddala kuba bayibuli egamba nti ebitasoboka abaana b'abantu manso bakatonda bikolaki bisobokera ddala olaba ffe abaali ku kitebe twavaayo Mukama yatusikayo kati ate gwe Yesu oli wano okyalina n'essensezo olya oba okifunye n'onywa neweebaka naye ffe teri kulya teri kwebaka nga tukolesa 24 ate gwe olina chances nnene Katonda okujjayo okukozesa nanosikira obulamu obutaggwaawo ebyo nesitaani byaleese mu maaso go akulaga ng'osobola okugaggaya mu betting ate nga kamaaso kakubuza Katonda akyasobolera ddala okujjayo kasita okkiriza naye kibakukukkiriza otegere nti obugagga n'ekitiibwa bwa Katonda omulamu zaala tali mu bugagga zaala tali mu kitiibwa wetunuulire okuva watandika obizannya kalungi kikofunyi oli mu kubonaabona obonyiibonyi tomanyi kikufuga nawe olabirawo ekintu kikufuga genda osibe teri akulagira ne kikukontrolinga amaka gaagwo omulimu baakugoba landi ojja kukasukira ebintu ebweru osuula tolidde naye ng'omusajja wali osuula namuddabo luumu ng'olina omukyala n'abaami waka nga ne ku mulimu okwera katolengera embeera gy'olimu wali ogendanga ne mu kyaki n'okuŋŋaana omala n'emyezi 5 tolinyeeyo wakoowa abooluganda bonna manyi tani kyakola asooka kuwagulako bantu banaakuyamba okuwanirira munsi asooka bakuwagulako bonna n'akuleetera ebyo n'obakola ebyomuvuyovu ebitaliimu ebyo kati n'akukuba nga teri ayamba so kati nkugamba nti okyasobolera ddala kyansi weeri woowulidde ekigambo kino leero kkiriza nti n'owolizannya zala paka Yesu lwalidda ogenda kufunamu ogenda kwongera kubonaabona ogenda kwongera kwesimira ntaana naye kkiriza Katonda oyo omulamu oyo akyusa ebitasoboka akyasobola ddala okuwa ssente zoonoonye ezo kasi omwesiga ate akyasobola ddala n'okuwa obulamu obutagwawo sitaani kyalwanyisa oyo nalwanyisa bugagga bwo ani akugambye omuntu kikabuli wagamba nti alwanyisa muntu ayagala agenda mu ggulu nagamba nti sitaani ekiba kyetaagisa kukuteekamu akawumbi gwomuntu omu okutwala mu geyeeni akikolera ddala nti oliko omuwendo munene gwatasobola ani asobola teri price ebulamusa kati kintu kyoli kinene kati wakuba gwakuzibya amaaso okuyita mu zzaala ofuuse ekintuntu tambula weeyogeza n'obulamu otukesa n'ogamba siba ne singa nfa gite emizimu gitukesa negigamba singa ofa gwa mu mmotoka tokyalina magenda tokyalina ssuubi kati gyo emizimu gye gikola naye nkukakasa
nti Katonda yatusumulule yatujjayo naffe twali bubi Sitaani yali yatusiba enjegere gonna oliko kalekaleko zaala naffe twali eri Katonda akyasula ddala okukujjayo bwe mwesige kkiriza biveemu toddayo nowafuna sente no at least no ng'owulyanga kikusukunda kugenda kusira kitwalire genda wamusumba bafuna omuntu yenoze muwo nsige be Mukama nyamba kikyayagala kudda mu zaala nzisize atuuliza omulungi ndowooza otegedde obuzibu bwa zaala oba betting mu kanisa anafuyiza obuweereza anafuyiza abavubuka anafuyiza n'abasumba banafuye kubanga eyo bafunirayo emizimu baba agenze mu gurupu ng'eyo nafunayo emizimu nakomawo nagyo egy'obwenzi egy'okwaka gyonna gibeereyo yes so bwe tuvaawo tuddawa taata yes naye nga totololera ku kanisa watugamba nzijukira nti tujja kutuuka ku fashion tugende tulabe Setaani akozesa atya bakyala b'abasumba okusuula amakanisa tunadda tutandike ndowooza ku fashion and wear ogere ku nviiri ezo ogere ku nviiri ogere ku tutekisi ogere ku lipstick ogere ku makeup ogere ku lotions ogere ku ngoye bakasho kundisho practical tight jeans hizo na tuzogereko tuogereko nekirowoozo sonyo okututaganya nekirowoozo nti wayogedde ku mizimu esatu waliyo omuzimu gwa betting n'ogw'obwenzi n'ogwa masturbation tukoze tukwakukwale ku mizimu egyesatu nedda abo balokole abaliwa alina kankuwe masturbation n'ebisiyaga omukata omuwasa masturbation n'ebisiyaga kati manyi Sitaani agenda olaba nga nekyebisiyaga ekanisa ekikubi nti n'omuntu atali mulokole kimuwulikikira bubi takyagala kikola kati nagamba nina amagezi amalala conference ne batuula twaliyo tukoze tutya ebisiyaga baffe babikubye nnyo kiki leta masturbation waba asobola otwala omuntu ku poliisi ng'akoze masturbation ate obitege n'owoomusanga nedda n'owoomusanga ng'abikola masturbation nti omuntu abeera yekka natandika okukola ebintu byebalinoirwa aije nja kunnyonnyola ojja kakasa ampuliza omulungi njagala tukome wano olwaleero tutunule ku masturbation abavubuka guno omulembe tulina okugutaasa guno omulembe tulina okugwambaza amaanyi omulembe gukyukire ddala Sitaani tajja kugutwala omanyi kati endowooza zitulimba nti Sitaani yatuwangula dda nedda tuli bawanguzi n'okukirawo ekyawandiikibwa tekisobola kufa agamba muli bawanguzi n'okukirawo so njagala tukkirize Katonda muvubuka gwali eyo tugenda kumanya masturbation lwaki mugikozesa era yajja etya byonna tugenda kuba nga tubikubuulira mu kitundu kyaffe ekiddako era njagala tubasiibuli wano olunaku olwaleero katubasabire bw'oba oyagala okulokoka bw'oba oyagala okuva mu betting osobola ddala okuvaayo kwata mu kifo ky'ogamba nti ayi Yesu olunaku olwaleero nze n'omutima gwange nkukkiriza okubeera Yesu Kristo Mukama w'obulamu bwange era njatula n'akamwa kange nti ndokose ntwala obutuukirivu mbwambaza omwoyo wange omubiri gwange n'ebirowoozo byange mbitukuza Lusifa tolinaako kyonna ku mubiri gwange nangiridde kati ndi mulokole era ndi mukkiriza era ndi mwana wa Katonda kale katusabe Kitange yatonda eggulu n'ensi tukwebaza ku lw'abasajja n'abaami ababadde bawuliza n'oyo alokose n'oyo akkiriza okutambula obulungi tumusabidde omukisa gw'ekijjaffe Ibrahima Saka ne Yakobo kimenya abadde anoonya ssente naye tusabye ssente mu ngalo ze tusabye omwoyo w'amagezi amuwe creativity spirit of innovation amwambale tusobole okuyiiya ebintu ebisobola okumuleeta ssente tumugobayo tukuba omwoyo gwa betting wansi era twambaza Uganda amaanyi twambaza n'abavubuka amaanyi
mu linnya erisinga amanya gonna erya Yesu Kristo. Genda olabe Katonda mu Kristo Yesu Nazareti. Jamiru kusingana mu kitundu kyaffe.